mukama yebazibwe bannaffe mwenna abatulaba n'abatuwuliriza okusooka byonna twagala nnyo okwebaza katonda n'okubaaniriza okwaniriza ettiimu eno okuva mu Delta TV abatukyaliddeko wano mu maka gaffe e Nasuuli mannya gange nze Jackson Matovu nze nannyinimu wano nze nannyinimu ate ono munnange ye Perisi nabwetume Matovu wetubeera wano tukuuma ekifo kino Katonda yakituwa tubeere wano tuwummulire wano twebaza Katonda olw'okukituwa. Ne Perusi nabweteme Matovu nze ndi Mumbejja tawange ye Mulangira Mala Kikiyimba yafa taliiwo ne maama yafa naye natandika okusoma kuba nazaalibwa wano Mukono awo Kawuka natandika okusoma essomero nga liri awo ku kyaki Emukono nga baliyita Kinaku mwe natandikira okusoma nasale kwebyo naye babiyitanga oba waliwo engeri gye baziyitanga nga si nasale naye mwe natandikira n'ensomayo bwe navaawo ne ngenda Mukono Bishop School ne nsoma P1 n'okutuuka mu P6 nazaalibwa ku kyalo kibayita Bunyama eno mu Kyaggwe agati wojja ng'ovudde eri ku kolaasi n'otuuka wano oyingira oli ku geeti yaffe oyingira Bunyama wakati wano amaka gano ne compound wonna tuyitawo Bunyama Bunyama home Nasuuli hamu Mukasa zone. Omusajja oyo bw'afa ebuga ewaliwo ekkanisa abeeramu omubuulizi naye mu kiseera ekyo ono w'afiira ng'omubuulizi yagenda ku liivu yali azaaliwo eyo Busia nga taliiyo ate omusumba nga balina olukiiko lwa sinoodi e Namirembe ffe abaawolefa tumanyi sinoodi nendoza naba ozimanyi omwawole nampandikirako olwalangamba nti genda ebugoye ozife omufumbo omwami Salemu nejjusa yafudde genda omuziike mu linnya lyange. Nasanga ekibiina ky'abantu temukirabanga ekyankubamu ku nkikwe kubanga gwali omulundi gwange gusooka okuziika omuntu omunene bwati mu buweereza bwange ate nekalana nampa ekigambo ne mbuulira kati nentandika ne njogera ebigambo bingi nabisoma wano mu ngiri ya Matayo sura 24 olunyiriri lwana munya ebigambo ebyo onzikize mbibasomere bigamba kubanga nabikwata Matayo sura 24 n'olunyiriri lwana munya bigamba nti mukale nammwe mweteeketeeke kubanga mu kiseera kye mutalowoolezaamu mwana w'omuntu kyajjiramu kati nakamala emyaka nga ana mu 3 nga ndi mwawo olubaana mwena ate siddangayo kubibuulyamu ku muntu yenna nzisa abafubo njabula ebigambo ebyo siddangayo kubibuulyamu akati ku ntaana eyo nga kuliko maama waffe akuza omukyalo mukyala Serukenya ne mukulu Serukenya yaliko nkugambye n'ekitange yaliko akati ono akati nze nemala nenzirayo mu kanisa yange gye bantuma nendeka nga nkoze emboozi ku kyalo mutabani wa Muwonge nga omusajja akakasa ekyo ssebo maama waffe yakeera bajjajja bange n'olinyana kati maama mukyala Serukenya ngwekwedde nti nina ekindeese kati nga omboozi nagana munnange ekindeese ye muvubuka ono ye mulenzi gwe nalabye nga abuulira enjiri bange nti muzzukulu nti muzzukulu ati munnange
wanamalewe hati msaje. Kwa kama nakula ni msaje wanyanyo lilo. Nga watu niza kuweza ndi miaka kumina mnana uya ndohole za mpase. Nga ninaichi wagu. Kwa hangi nda okusisi nkanafe. Nge familia zombi zoza madada okujati. Okusisi makana nje omuntu hapa mfamilia hivu. Asana kumu mwana wafe. Na hapa mfamilia na asana kuma. Umulezi wafu. Nzenagiza kukula wubu kodio. Wawinzo kule mesa. Nemu nangu ibona ya wubu kabubusi. Nagamba haa. Nzikiriza. Nja kufumbirwa. Kale no. Ya buwetu wetu watanika. Nga tata wakambi ndi. Mamo yu mama seru Kenya. Tata wuyagendo kuzika. Na amulaba na agamba. Una inzo kuwa so mwala wangi. Genda yule na abalaba olwo nali ntandise okukola eseeta nazigo nga nkola n'omukyalo muzaalisa ate naye nga bamuyita Perusi Nganzi. Twagala nnyo okwebaza Katonda kubanga nga bwenayogedde okusooka abantu abatandika nga tuli bato Katonda najja ng'atukuza nga tuwa n'obuvunaanyizibwa bwe yasooka ka nsooke mbuulire ku bantu Embaga ya funga beri, njogele kukatono nyosebo. Tuwafu mbega nwa, nga amini ya kamala inakunga, nga muenda, mubuinza. Nolecho, tuwasi za kumuleme kwa kafiu. Kafiu wa amini, nga wali wa manyi. Na yolumu, nali ndiao, ngo muntu aleta akabalu wanga agamba, munange. Omwami uli yagamba nti ayagala okuwasa akuweereza akabalu wakano. Ne nkasoma mugendo kasoma nga ngamba nti olunaku bwe luti tujja kujja ewa taata. Era ffe essaawa zaagenda okukola 12 nga ne reception ewedde. Ate ku mulembe gwaffe abantu ne twagendanga okwanjira abantu baali bakyagenda 5 bokka. Era ebigambo bino eby'embaga n'okwanjira byayitibwanga kyama. Kale no twafumiriganwanga ebigambo bino eby'okufumba chai ku reception embaga ewedde oba muzeeyo okugabula abantu nga bikyaliwo nga kyali ku reception tufumba chai omubata mulina sapi kinene mujeyazika ku miriraano ne mufumba n'amata ne mufumbira muli n'esukaali ne mulungira muli ne munalyoka kwata eggama lya chai Mbano mwalesi na mikati. Nemusika kwa burubandi. Mbaka ndi, umwana wakunda wa siza. Agabunde mikati kulikone siyaji. Atene choku vili ini basika na vile ngevi inji. Popukone wani ya visika. Nange na vila vila. Nga wabuli mtu ayote chiruwe. Ya kati mbaka netukavula. Ewe mbaka ya fe. Mituichu semangunyo. Miaka jina atano. Rabi yenge ibintu bichuka. Biata ni kukuchuka nga tuantandisi. Fili miyaka nga musambu. Hane kukulaba nge mtu kazi zigenda mufili. Kwa bantu wakenda ni mtu kakumi kuminatano. Ni bita ni kukuchuka wito. Ngabu mwilawe ni nakuzino. Na yenga tuwa demonsi. Na haba ntuwa fwe. Matuwewe za katundula wakulisaya batu wakade. Uyanaji batu tumie. Katundula tuwede. Tetuina wetu hava. Katulesa yentaru. Obanga tetwagala kuddayo. Naye Mukama n'awulira tuteesa bulungi kituwangaziza kubanga twagalana Mukama nga ye mubeezi waffe. Netumala emyaka gino gyetutuuseeko 5. Twazaala abaana baffe 7. Nga abalenzi abo be bakulu. Abawala tulina 5. Naye abaana bafune tubakuza. Tukuze nabo. Twayongerako n'abalala be tukuzizza. Bwe twogera enaba nti tulaba ne gundi. Bonna baana baffe. Kakati twebaza Katonda abaana baavaamu bulungi. Baasoma. Balina emirimu gyabwe. Ate balina n'amaka gaabwe. Wakyaliwo okusoomoozebwa abalenzi baffe tebannaba kugattibwa. Si balina bakyala ate bakyala balungi. Tubaagala abazadde abaana abazzukulu balungi
Nebaza mukama olw'okutuusa taata ne maama ku lunaku luno emyaka ataano gyonna gy'abasobosesezza okubeera awamu. Mbeebaza nti kubanga batulabiridde abamu kati nga nze bazadde bange baagenda taata naye batubeereddewo, maama tatwekaanyizzaako buli kye twetaaga nga bakituwa, batusomesezza ate n'ekirala eky'obufumbo bwabwe batuyigiriza ffe ng'abaana okubeera abakyala abafumbi n'okusingira ddala maama. Tetuli balabako nga bayombera omubaana oba nga balwana, toli balabako nga bakikola ekyo. So batulaze ekifaananyi ekirungi as long as marriage is concerned. So twebaza Mukama okubabeera n'okubakuuma ebbanga lino lyonna, era tusaba babeerewo naffe batulabe nga tufumbirwa nga naffe tukuza emyaka ataano. Nneebaza Katonda kulw'okukuuma jjajja kikyamwami ne jjajja mukyala bonna emyaka gino gyonna. Nneebaza Katonda kubanga abagabiridde n'abakuuma, era nneebaza Katonda kuba atutuusizza ku lunaku. Nneebaza nsabira n'abaawula abalala yonna gye tuyise, baadde batulabirira bulungi ate ne mu bulabirizi buno abakulisitaayo baffe batulabiridde bulungi. Twebaza Mukama olw'okubanga basobodde okutwagala batulabirira ne batuyisa mu buweereza bwaffe nga tubusanyukiramu. So si kugamba nti yi kiki ekyatuleeta mu bwawule, tubisanyukiddemu era Mukama atuwadde omukisa ne kaakati bino bwe tugenda okujaguza bannaffe batulabiridde bulungi. Amannya gange nze Kanoni Samuel Baswa, nkolera mu bulabizi bw'emikono mu ofiisi ya bishopu. Nze natandika okulaba n'okumanya omulabirizi Matofu ne maama Perusinya abagenda okujaguza mu kinaana mu etaano bwe najja okufuga mukadde waffe omulabirizi era kati yafa nga ssaabalabirizi nkoyooyo, ne nfuuka dreva waabwe, ne mmusanga nga be basumba bali abakulu omulabirizi waffe w'emikono, yali Provost wa Lutikko e Mukono, neera kuba mu baatwagala abateekateeka obulungi mubuweereza ye mukadde waffe ono Bishop Matovu ne maama. N'olwekyo namwagala nnyo Bishop Matovu ne maama, mbaweereza mbakakkamu, baweereza ba bigambo bitono, baweereza siba ntalo, siba bigambo bingi nnyo, ate ngaffe abali abavubuka abato ne twagala nnyo okukola nabo, ne tubalaba nga bali nnya okuva ku mitendera gy'enjawulo, okuva mu maanyi Katonda abalinyisiza okuva mu maanyi ng'ate abazza mu maanyi. N'olwekyo muteekateeka eno nze ndi overall coordinator oba mukwanaganya w'enteekateeka eno emyaka 50 gye bagenda okujaguza nga nnya omwezi guno ogwokubiri omwaka guno. Nsanyuse nnyo, njagala okwebaza omukulu wa Delta TV eno, muganda wange, mukadde waffe oweekitiibwa Kasita Lule Mulake bwe yatuwa ekirabo kino, n'agamba nti wajje bakwate oba muyisira kyeno. Naye njogera ebyensi ensi etegere n'omwawule ayinza okuwangaza obufumbo bwe okutuuka emyaka gino gye tutuuseeko, era n'afuuka omulabirizi nga bali bombi. Kyembadde ngamba era kyekisembayo nti bakadde bange bali bakadde baffe bombi abeewaffe n'abewaperusi baalina vizoni y'amaanyi. Ekiseera kyatuuka kizimawo nakali akayumba akalala ako omukulu w'eggwanga yanyambako, era mwebaza nnyo Pulezidenti Museveni kubanga namugamba nti Museveni wenaawumulira nina akayumba kanekenzimba, naye amabaati gambuze nakatuusa ku olupuleeti
nanga nuno batya meka ninga mubulira ne buriti na mpereza sente ne tukasereka ne chigwa kale ne tumwebaza nyo yali ansubiza n'okumpa sente z'okukola mu okuteeka mu amasanyalaze naye munange byurokurasi ngaba ogimanyi byurokurasi tayitika mu olwagera kyebabikuwanga geza olabe gundi n'omulaba ekyavaamu nengatuwaayo kasa yantuusaako wentuuka nga ndeke era nebaza Katonda kubanga sifanga ate ndabika bulungi